Taito kulaba maama soko tubuzeeko. Muli bulungi. Muza kuba tubuuliza munnaye mwannyinaze abantu baba beesunze nnyo mu batiimu nnyukuta simu bayita simanyi babawadde ennyukuta zammwe soko tubuzeeko. Togenda kusaakaanya mugamba ki bannange abatulaba? Abatulaba balungi tebalina buzibu. Muganda wange mwamusudde mu depression mwamuwaayiriza era kati tuli eri yafunye omanye ebintu by'okuwaayiriza birwaza abantu era kati twamutalidda ku ddagala lya depression. Kaakati abantu baagala kusooka kumanya. Omwami omwagala w'abangi waze siisaamu omuntu yenna maaso mukuwa ekitiibwa balimba w'ekitiibwa ffera tuli baagala w'abangi. Omwagala w'abangi Fred Lumbuye yafuna ebizibu. Bw'afuna ebizibu ensi n'emudduukirira. Njagala tutambule kimu ku kimu nga mmwe abali ku komiti y'ossonda ssente twogere ABCD. Fred Lumbuye bw'afuna ebizibu ani yatandikawo kampeyini y'okusonda ssente? Ekisooka abatulaba balina okumanya ffenna twagala Fred Lumbuye era tewali atamwagala. Ate era njagala abantu bajjewo nti waliwo amulwanyisa. Tewali amulwanyisa wabula twagala kutereeza. Twagala kutereeza kubanga bayirawo ebintu bingi bibadde bijja bibaawa abantu batya Lumbuye. Ekyo olina okimanyi. Bamutya? Abantu batya nnyo Lumbuye. Nnyo. Era osanga abantu nagamba nzisobola kumwogerako enamba zange zigende. Naye nze siyina numbers sikola live so seetaaga numbers. Sikola numbers sikola live so issue ya numbers tekola ki tenkwatako. Naye tetuwali awalana Lumbuye ate tewali atamwagaliza. Nze okuba n'ennamba za Lumbuye tebisasula bill wange tekikola ssente. I still have to go and work and make money. Naye bino ebintu abantu bwe weeteeka ku kintu nti omuntu okumanya omutandika creating omuntu nti ye embeera ze nti buli muntu wamutya. Then it becomes impossible kubanga olaba ne Bobi Wine bw'asoba tumugambako. Ekirabo. So I want people to understand tewali atayagala Lumbuye ffenna tumwagala. Era byakola tubiraba ebitufu ne tubyagala ebikyamu ne tubigira. Naye ate omuntu watandika okufuna kye bayita self importance. N'atandika okwagala okulinnyirira abalala. Awo tufunamu obuzibu. Awo tufuna obuzibu omuntu kasitandika okufuna eyo self importance okwagala okulinnyirira abalala buzibu bwe buva. Kati ekintu kya Lumbuye yafuna obuzibu era twali awo ne tuwulira nti Lumbuye bamuwambye yakwatiddwa ng'ebintu byonna bwe byali ndowooza mwabira. Ng'era yali akuliramu olukiiko lw'okugamba awambiddwa akwatiddwa yali Pato. Pato gwakula naye? Pato. Era ne bagamba Lumbuye akwatiddwa awambiddwa ne bibeera bwe bityo. Then engeri Lumbuye bwe yayogera nnyo ebintu ebiri political ne bagamba nti politics era ekyangwa ennyo to assume would have been politics yemukwasiza kwa buli mukyalooze ku bintu bye yali ayogera. Ebintu bye yali ayogera era the easiest thing would have been politics yamukwasiza. So era that's what everyone also kye yatwala. Ekintu ne kitandika. Then tuba twakayitako bennaku 2-3 baleeta waawe bagamba I think Zaake yakola post eyo Honorable Zaake. Naye abaana abo jjukira bayina mbu bafunye looya. Looya agamba mbu ayagala $7,000 eya dola era buli lunaku ajja kwagala $1,000. Zaake mukwagala okujjayo Lumbuye. Bavaayo Zaake communicatinga okusonda bwe kutandika. Naye Zaake communicatinga nani? Zaake communicatinga ku social media lwe yakola post. Zaake n'agamba Lumbuye yeetaaga obuyambi era bamuyamba kijja kuba $7,000. Chapters ez'enjawulo mu diaspora zitandika okusonda ssente. Ssente za Lumbuye ndowooza zaasondebwa mu nnaku nga 2 ng'emitwalo 7,200 zifunise mu nnaku nga 2.
chapters ez'enjawulo kubanga buli muntu amanyi ekintu kiri political ate teryayagala because kankubuulire kirizagaana ffenna twakyawa Museveni so buli ayogerera Museveni obubi oba amafuukuule era amwogerere kuba ffenna twamukyawa tetulina kalungi ketumufunyeemu kati empomusanvu gifunyise bwe gifunika nga wabeerawo ttiimu nga jjukira nga baba diaspora leader agamba kati nga ttiimu eno efunye ssente jjukira ekulirwa diaspora leader nga bagamba twagala kumanya ssente ani gwe tuziwa olwo bafunyiseewo ttiimu eri wano mu Amerika bagambye be balooya balumbuye bali mu Amerika nga twebuuza bagenda mu representinga batya ettaki nga bali mu Amerika nga be baagala okusikeja emitwalo 7 era waliwo okusika omugo gw'amaanyi nga looya ali ettaki gwe bagamba ali ettaki ttiimu egamba twagala tumanye ani looya akolerawa nga looya oyo ayagala emitwalo 7 tayagala kumumiitinga tayagala kumulabako tasona babu ne looya nga tayagala bamumiitinge tawa address ngera abagambye tayagala kumumiitinga tawaayo linnya lye he's not giving any information emukwata lawyer kati nga diaspora team egaana okufulumya ssente ezo nga bagamba nedda twagala tumanye lawyer yaani akolerawa twagala mu meetinga tukole ekintu kino tukwana naye tasobola kubanga agenda kukola independently ng'ate omuntu gwaliko muntu waffe nga diaspora team ekwata ssente ezigaanira era nga ttiimu eno ey'Amerika eremerako nnyo mu balooya balumbuye era ttiimu eyo nagikubakokko nga balemerako balooya balumbuye naye nga kisalwawo nedda tetugenda kubawa ssente until when tutegedde twagala tumanye looya yaani akolerawa ofiisi ya liriddawa ate twagala tuwaayo ssente ezo emitwalo 7 nga tumaze okulaba lumbuye aluwa nga ssente ezo zigaanibwa okuwaayo nga zisigala time eyo nga ssente bwe ziri nga bizzeemu bwe bityo byo nga gundi agenda ettaki honorable Muwadwa Nkunyeeji nga ne honorable Wameri agenda ettaki nga batandika okukola ki okunoonya bwe bagenda ettaki bafuna lawyer ku ground Muwadwa identifying lawyer ku ground bafuna lawyer ku ground nga lawyer yo ku ground ali well known ali willing okulaga ofiisi ye nga ali willing n'okukolagana n'abantu directly so nayagala okwekweka nga process bweti etandika bali babalemeseza ssente nga process bwetandika ng'etandika nga batandika okunoonya nga ba-identifyinga lumbuye waali bwe bamu-identifyinga era looya oyo looya kati njagala okugamba bali looya yali agakusika emitwalo 7 omulundi gumu ono looya omupya ono gwe baafuna ono looya omupya gwe baafuna yakozesa abamu wonna bakozesa looya yonna ina okupaka kufuna lumbuye yakozesa ssente wano bwenziraba 5,000 1,000 n'olukumi $7,500 tutandisa accountability olwo kati $7,500 ekitegeeza ekintu kyalumbuye nga tebanatusika mitwalo 7 ne baligambye abantu musonda omutwalo gumu oba 2 oba gumu kitundu zaali zimala wangi damu statement yo nabe ono looya owokubiri gwe yafunika looya yakolera omusango guno paka lumbuye okuvaayo $7,500 tegwawera na mutwalo tegwawera okay kati looya ono owokubiri atandika okugoba ku musango mwami gundi agenze era mwalaba mwami Muwadwa yagendayo emirundi 2 ne mwami Wameri yagendayo emirundi 2 so abaami bano mu kutandika okugendayo mwami Wameri definitely honorable Muwadwa ogendayo expenses zaava ku ssente ezaali zisolezeddwa kati nga chapter zina in fact chapter ye California if I'm not mistaken chapter ye California ya facilitate nga mwami Muwadwa ku ssente zaali zisolezeddwa kubanga ssente zaali za kukola ku musango
They facilitated okugenda ku Turkey ne bafacilitatinga ne mwami wa Mary travel ticket okugenda Turkey hotel okusula ebyo byonna nga bafacilitatinga ezo sente zaava. I think chapter ye California ya facilitatinga chapter ye DC yateekamu sente nga bagulya ticket mwami wa Mary ne muwaga ogenda Turkey. Lumbuye after finally avayo mu komera. Waliwo agambye nina akatuke gy'okuddamu kamabiga waliwo agambye awo $7 5 zaali nnyingi. What happened if I break down sente ezo $5 yali ya perjury file. Perjury file omusango ogumu gwe bafuna na Lumbuye is lying under oath. Gye bayita perjury. Yalimba ng'akuba ekirayiro. Yalimba ng'akuba ekirayiro. Yes. Mu kooti okola oath. Oyogera amazima. Aha. Kati he lied. Omusango ogumu ogumufunana is perjury. Lying under oath. Omusango omulala kwaliko deportation fees, deportation file okustoppinga deportation ye $1,500. I'm breaking down the whole amount. Tutandisa accountability kati. Ne kubeerako administrative fees ne surveillance omusajja abakyajinga $5. Ne kubeerako international protection application ne zibeera $15,000. Ke $7,500. That's the breakdown. $7,500. Lawyer ke yatwala. Kati $7,500 nga betwogera kafumiitirize ku $7,000 egyasoloolezebwa. Kubanga in total emitwalo gyali $22,497. I'm breaking even the little detail of this money. Kati bagobye ku musango guno. Finally Lumbuye bamu identify nze lawyer akozeeko. Meanwhile abantu kuno okuwoggana jukira by then bannayuganda tebamanyi kigenda mu maaso. Bannayuganda bademonstratinga mu bifo ebyenjawulo. Wano mu America bannayuganda bademonstratinga ku console ye Turkey. Mwala baba Patricia nga bagenze ku Uganda House ne bagenda ku I think embassy ye Turkey London ne bademonstratinga. So ekyo kyattractinga nnyo amawulire. Ne kiteeka pressure kubanga first of all Lumbuye okumukwata kwe whether it was a set oba banne bamuwaabira it was immigration tebyali political. Yali ya overstaying visa ye. Ebintu ebyapenenga nnyo mu nsi z'Abawarabu. He had overstayed his visa. Omusango gwa Lumbuye according to the charge sheets Jenina it is not political. Gwe bakusindikira charge sheet. Tubadde ku charge sheet. Okay. Kati emusango guvunana Lumbuye according to the charge sheet ebintu bya immigration ebintu bye tebidi political. Ebintu bya immigration byonna mu bimanyi ne bwobeera mu America ne bwobeera wa singa obeera bwe tujja mu nsi zino nga America ekyangu ennyo okwaavoidinga ebintu bwe bityo is kwewaayo kwa asylum. Ekyo naawe okimanyi ne Bungereza. Kati weewaayo kwa asylum that means you live in that country legally. Oba mu America oba mwaki obeera olivinga eyo legally. Teri asobola kukuyimiriza kubanga olimu mu nsi eyo olimu legally. Ensi ekukkiriza ensonga zo banjulidde bazimanyi. Yes, obanjulidde ensonga zo nti nava ABC andisobola kuddayo. Naye ate ejjukira ensi z'Abawarabu ezo tezigaba asylum oba tezigaba butuuze oba tezina process eyo. Kati abantu babeerayo visa zaabwe ne ziggwako bwe baba tebazzeeyo they overstay their visa. So ebintu byonna bigenda mu maaso bigenda maaso then Lumbuye finally bamutadde. Tatwala bbanga kimu abasonda ssente okumanya nti case teri political. Eri just ya migration. Mali mukimanyi mu process awo nga mumaze osonda ssente oba mukimanya luvannyuma. Kyabatwalira bbanga ekintu ekyo kimanyika. In fact omukyalo omu owe UK ate ye yakimanya ndowooza n'abaakuba omukyalo yayumuka waliwo omukyalo yava e UK n'agenda era e Turkey.
omukyala oyo omulaba yatambulanga ne Pato. Oyo omukyala yakimanya naye simanyi oba yakibuulira ba Patricia. Nze ekintu simanyi kubanga omukyala oyo bambi ayagala nnyo Lumbuye. Omukyala ali excited nnyo, omukyala n'ava ne ku mirimu gye n'agenda e Turkey. So when she got there okufindinga nti omusango gwali mulala compared ku kye baali boogera ku ground, ndowooza n'asirika teyayogera. Naye ffe tumanya after omusango guno gubadde executed nga Lumbuye amalize okuvaayo, that's when we know nti baali bamukyajinga. It had everything to do with immigration, tebyali political. And ne tukirekerayo. Era charge sheet mbugifuna otya gwefuna otya access ku charge sheet ye? Nagifuna. Saagala kunnyonnyola bwe nagifuna. Tugende maaso. Kati ne tukirekerayo. Mukulu Lumbuye n'ava mu kkomera najja, era bw'ava mu kkomera abantu ne tusanyuka nnyo. Era ndowooza olaba ng'ali mu kkomera ali ggulu tali ggulu, ne tugamba taliiyo. Ne tukola ki? Ba Patricia ne basula wali ku Uganda House ne Kacaayi. Ne tugenda mu maaso. Ava mu kkomera batuuka. Avudde mu kkomera ng'ayagala ssente zino. Dindako. Lumbuye ava mu kkomera nga Lumbuye akyali bannaba kumuta. Pato Uganda ajja. Pato Uganda agamba wabeera waawe ekiboozi nti Pato bamukutte mwakiwulira. Nakiwulira ekyo. Era ekibuuzo kya Pato Uganda kijja mbu bamuwadde ennaku 3 okuvaawa Turkey. Eno accountability abamu abogera accountability eno Lumbuye yagisaba. Ate njababuulira lwaki yagisaba. Njababuulira lwaki yagisaba. Nze I'm not among the people who are afraid okwogera kubanga nze sinyonya numbers, nze sikola live. Kati Pato Uganda ekiboozi kijjaawo bamukutte. Pato Uganda afuluma agamba bamuwadde ennaku 3 okuva e Turkey. Naye Pato akyali Turkey. Nakati akyali Turkey. Ku breakdown ya ssente ezo Pato Uganda yafuna $8,873. Pato Uganda tumulinza nnyonnyole ssente yafuna zaaki. Ne Pato mwamuwaako ku ssente za Lumbuye. Lumbuye yasaba breakdown accountability njemuwa. Pato Uganda yafuna $8,873 nga ziva mu chapter ye California. No, zava mu chapter ye UK. UK alone ya collecting emitwalo 2,674,73. Era ebintu bya Pato bino bwe bibeerawo. Pato bankutte ebikiera bampadde ennaku 2 okufuluma ennaku 3. Pato yafuna ssente ezo $9,873. Nakati akyali Turkey bwe bali bawe ennaku 3. Exactly. Akyali Turkey. Naye ate Pato zino ssente tazinnyonnyola nga tannyonnyolaga abantu nti yareceiving ssente zino. Era kye nakomye okuwulyako nawulirawo nga bagamba mu lugambo Pato yakola studio. Yakola oba studio mwakolera live ze simanyi. Pato ya receiving ssente ezo. Zaava ku chapter bwe mba nnimba chapter ye UK ejja kuvaayo. Bamuwa $9,800 almost $1,000 Pato ne munne ezo ssente ziriko Pato ne Adnan simumanyi. Naye abe ba receiving ssente ezo. To breaking down ssente yabadde ayagala gundi. Kati Lumbuye avaayo bw'amala okuvaayo jjukira mu public temumuyina naye no ku Zoom meetings ne ba chapter leaders kuwali. Era yatula mu Zoom meetings eziwera. Zoom meeting emu one of the leaders agamba nti kasita omusango guwedde tubadde tusaba omukulu tumuweeyo $1,000. Ssente ezisigaddewo zigende ku ba foot soldiers abali ekitalya abali mu makomera. Dinda waliwo yaleeta ekirowoozo nti kasita Lumbuye avuddeyo bamuweeko just $1,000 balance agende mu yeetereeze. Exactly kubanga
sente zaali zimukozeeko okujja okukola omusango zaali ntono nnyo. Ne bagamba sente zigende ku ba foot soldiers e Uganda, of which it made a lot of sense. Bali abaana ddala, those are the real victims of political persecutions. It made a lot. Ono bamaze omutta, ono avudde. Ono bamaze okumuta. Nze nkulabira ekintu kya ssente kyatabuka, emmeeza awo yakubwa. Wanje? Meza yakubwa, bampe ssente zange, gwabadde mukisa gwange. N'ekitimu ekimu ekikola naye, bamuwe ssente ze gwabadde mukisa gwe. Ono yali asuggestinze ebintu ebyo, one of the leaders, ne bamukuba bubi nnyo. Ne bamukuba. N'akita. Oluvannyuma ne bakkiriza, ne bagamba manyi, tukkiriza ssente zifulume. Bamuwe ssente. Atuba munnange gwabadde mukisa ge atwale. Nga batandika oku breaking down. Meanwhile ku ssente zino nga nzi breaking down waliwo gwe bayita Nico we Netherlands. Nico we Netherlands ne Susan yakulya chapter in Netherlands. Nico naye yatwalako ssente naye banyinyonyodde ne baŋŋamba ssente za Nico ziri justified mbu kubanga Nico yayumuka n'agenda mbwe Turkey. Era Nico bwe bamu be bafinding out nti oyo oli eyasooka teyaliiyo. Kati Nico ssente ze baakolektinga mu chapter ye Turkey ezo zo tezaatuuka. Nico naye yagamba ne Susan yagamba ezo tuzisigaza zaffe twesasula. So abo baatwala $2,250 ne expense endaze nawule baza $1,500 mwata $1,250. Abo ne beesootinga. Esente endala zikavarinze ejjukira kuvuddeko $750 kuvuddeko expenses z'abalooya okutambula travel tickets balooya babiri kutambula accommodation kulyako ziba ku zino ssente kubanga bakola ku musango zivuddeko akanaana $9 paato ke yafuna ke ya receiving. Kati awo expense yonna eyo yali ya $22,225. Out of $7,224,997. Balance eyaliwo yali $5,157. Balance ono yenna ne bamutandika omuweereza mukulu Lumbuye yabawa ennamba kwafuna receiving ssente. Agenda bwe naavudde ne bamuwa balance abamuwe balance yenna kasita baakuba kiri eri ekyokugamba nti ssente ziyambe ba foot soldiers abali ekitalya. Era mukisa gwange ssente zange bazimpe, ssente zonna ne bazimuweereza. Naye ssente zo ndowooza yarisivingako emitwalo ng'ena mu kitundu ena mu kasanvu olwa bank charges. Zomanyi eziva kweta ndowooza 50 zagwera bank charges na receiving ssente. Naye Lumbu ya receiving ssente which was okay. Fe twakimanya nawe nona ku receiving ssente tukimanyi nti omusajja omusango gwe teguli political. Naye omusajja ebintu ebya immigration netugamba munnange omukisa gwe mu kintu kya immigration yakifunyeemu. Struggle agifuniddemu awo kubanga ekintu kya immigration okuba kati nga abantu bakisondera which is a personal thing tugamba okay tewali mutawaana. Lumbuye akomawo, one of the things we expected Lumbuye to do, Lumbuye yakomawo ku internet yagamba abantu ensonga ezankwasiza sigenda kuzoogerako kubanga zikyali mu kkooti yeyo first live gye yakola. Era n'akola ekigula luggi n'atandika okwogera. N'abaga ensonga nagenda kuzoogera zikyali mu kkooti. Naye kankuze wali ensonga bwe ziba ziri mu kkooti nga toyagala kuzigulako bannayuganda bamanyi ensonga ezamukwasa ziri political. Ekiwulira? Bwe yakomawo bwe ziba nga zaali ensobi gye yakola oba ttiimu ye tebaamubriefinga bulungi kumugamba nti bw'oba ensonga eri abantu baba public bamanyi ensonga ziri political ate tosobola kukomawo n'otandika kuvuma
omuntu gobadde odifeminga kubanga Lumbuye takomyanga bwe zibanga zaali political kuvuma Museveni kumudifeminga takikomyanga okiwulira naye wamumasoko oleke awo kubeera akyagendera ku peesi yavuma Museveni wadde exactly so kati eyo tiimu eti yamubriefinga okumugamba olina kikola bwoti awo bennyini be batandika okweexposinga bennyini nti nno tosobola kugamba nti kino ekintu sigenda kyogerako omusango guli mu kkooti ate gwe wennyini ne weexposinga kuba ekyali kikwasizza kyekyo ate n'ogenda mu maaso ng'okikola yes bebeekolako exposure netubireka n'agenda mu maaso kati tiimu ye emugamba ayina wano avaayo after some time wabadde wayisenga weeks 3 all over the blue nga Lumbuye yajja ng'agamba ng'atandika okusomawo accountability na receiving sente bweziti ezaago ninazifuna chapter bweti nazifuna kati mwe ba leaders njagala muveeyo mwe accountability nga tugamba omusajja ono naye ng'ekisinga okuntabula accountability eno gye nkusomera ne with every contribution from every chapter Lumbuye yagifuna team leader yakwata accountability n'agiwa Lumbuye n'amugamba bwebyo abantu bwe basonda chapter yavaamu sente bweziti twakozesa zino bweziti ze twafuna nga byonna byebintu tebiri ku social media biri nga bwolaba abantu b'obuvunaanyizibwa bakommunicatinga naye Lumbuye alina tiimu gy'akola nayo tiimu eyo gy'akola nayo njagala kugamba tiimu gy'akola nayo teyagala lubongoya eri mu America yetayagala lubongoya kati eyo tiimu bayina mission ey'okukuba lubongoya era bakubye lubongoya era ne ssente ezo nga bagamba bayambe ba foot soldiers abali e Kampala eyo tiimu yakuba lubongoya omusajja atu n'atendewalirwa yeyo tiimu eyagaana sente zigende ku ground ziyambe abaana be bakwata ate ya tiimu yeemu wajja okusoma sente Lumbuye ba introducing be ba international lawyer be yes kati mwabamu abalowooza tukuba struggle tugisevinga busevinzi kubanga penge togenda kuŋŋamba toyagala lubongoya okuba lubongoya buli lunaku mbw'oyagala Bobby tekisoboka tojja kuŋŋamba nti okuba lubongoya buli lunaku n'oyagala Kyagulanyi akola ne lubongoya buli lunaku omulaba naye kati gwe kuba lubongoya buli lunaku kitegeeza oyagala kuba Kyagulanyi naye okyatya oba otestinga waters olabe otestinga waters kwa tusobola kuŋŋamba nti lubongoya mubi ate oli gwakola naye n'aba omulungi tekisoboka abeera atya ye nga ali isolated nga ye mulungi yekka nga basigadde bonna babi okitegeera tosobola kubeera nga mukuba abantu Twendi. So era abayintroducinga nga balooya be bw'amala okuleeta asomye agambye mu abakulu abakulembeze mujje mangu mu accountability for already try tumaze okitegeera ekintu ekyo baakikola with the mission bakimanyi Lubongoya tajja kuvaayo ku addressinga bintu ebyo bakimanyi Hamad tagenda kuvaayo ku addressinga bintu ebyo intention yaliwa Lumbuye abadde alina plan ey'okukomawo okusaba abantu ssente mbuze baamuwa tezaamumala yes babadde balina nkugambye eno struggle mulimu abantu abaagala oggiryamu obuli ng'omanyi kyekitegeeza okukwata emitwalo 47 nga tozikwatangako ogw'eddalu kati bw'aba yazikwata bwayinza okukwata yazisipendinga bulungi kati babadde balina intention ey'okukomawo ssente tezaamala naye bw'oba olina intention ey'okukomawo ssente tezaamala what do you do
so-called discrediting abakulembeze. You make the public believe nti tebaku accountability oba sente zabulira mu bo. Okitegedde? Soko ojeno obakube eno privately nze Lumbuye namute mu bintu ebyo nga bitambula. Lumbuye ya communicatinganga ne diaspora leader. Nenga Lumbuye buli lwamala okumuweereza message n'alaba nga diaspora leader agisomye nga Lumbuye agideletinga. Ku bintu bino ebya sente era nagamba lumu diaspora leader oyo omusajja you have to be careful about him. What is he hiding? What messages zakuwa azideletinga? Nga ate you're genuinely talking about this money. So intention yaabwe badde baagala kukomawo mu bantu. Baddemu basabe sente naye ngo ozisabye otya. So kokomewo because kino ekintu Lumbuye akikoze after like omwezi nga guyiseewo. Komawo discreditinga ba leaders. Obalabise nti tebakuwa accountability oba sente zaabulya mu bo. Naye bo discreditinze okimanyi bulungi nnyo tebajja kujja kwewozaako. Lubongo yatajja kujja mu nonsense oyo oli ama tajja kukikola. Kati bw'omala ng'omaze oba discreditinga komawo mu public saba sente tezaatumala. Fene tugamba ekintu ekyo bwe nkiraba in fact nayogerako ne party ne ngamba bano nno baagala kukomawo mu bantu kusaba sente naye tebagenda kuzijjayo. Abaana abeetaaga obuyambi bali Kitalya. Abaana bamaze omwaka mulamba mu makomera be beetaaga obuyambi. Tuleke kwefuula nti bannange tuleke kweyagaliza ffekka. Kubanga sente ezo n'abaana baliziganyiddwamu. Singa bamuwaako omutwalo abaana baliziganyiddwamu. So Lumbuye akomawo akola eyo live ayagala naye nga jjukire emitwalo 47. Kati ffe bwe yatandika egundi era party ndowooza waava ajje. Party agamba nedda abantu bande tugenda bakkiriza kukomawo okusaba sente. Tuyina okukiyingiramu nga tebannaba. Kubanga bwe batandika okuzisaba bagenda tetusobola bayingiramu at that time. Tuyina okiblokinga nga tebannaba. Nga party ndowooza ekyamuleetedde okuvaayo akole live agambe ayogere ekyaliwo n'agamba nedda. Lumbuye buulira ekituufu abantu kyekyakusibya. Era nabadde ku live ya Lumbuye bwe yazze ejjo era yazze n'apalapalanya n'ayita eyo n'agamba ebintu biri mu kkooti tasobola kubyogerako. Ebiri mu kkooti tasobola kubyogerako bwe biba biri political takomyanga. Kati bw'abanga takomyanga kuvoola gwavoola ekitegeeza tukozese common sense omwangu. Omusango gwa Lumbuye teguli political kubanga tosobola kubanga okyavuma oli ng'omusango gukyali mu kkooti. Ekyo political tukijjemu. Kati ne tusigalako nga issue ya immigration. Era issue ya immigration nze kyemusabira kubanga bano abagezako okumenya bagezako muyamba mufulumya ttaka. Yes. Ensonga kati party we yavudde aveeyo agambe nedda tetugenda kukkiriza twasirika luli naye ndowooza bwe twasirika otuyise basiru tetugenda kukkiriza kukomawo ng'abaana beetaaga obuyambi gye bali. Kati ate kino ekyazzeewo eggulo ekyabasasamaza abantu ekya Patricia okuba double agent. Lumbuye kye yakoze Lumbuye ensonyi yazifudde obusungu. Ebibuuzo Patricia bye yabuuza Lumbuye bye yandizze n'addamu. Patricia yamugamba Lumbuye nnyonnyola kiki ekyakusibya. Ate Lumbuye kye kintu asobola okukikola smartly. N'akiwumbawumba n'akizannyira omwo era abantu n'abategeeza nti okay birimu ebyaki ebintu ebya immigration. Abawagizi be era bajja kukitwala kuba abawagizi ba Lumbuye era bajja kukitwala kubanga tebayinternalizinga nnyo bintu ebitwala on the surface. Ne bwe yalize n'abagamba ebintu ebito tebaagala kulowooza nnyo kyenjagala okwogera tebaagala kwewaayo obudde bulowooza. Baali badde bakitwala naye tayagala kwogera mazima. He would have openly come out. Yali Jobo yandize okola live mufo ky'okuba Patricia okumugamba
nti Munyankole mu Munyarwanda biki kubanga ekyo era ne ttiimu yaabwe ne mu America bano balooya be eyo ttiimu ekisinza okukubya Lubongoya buli muntu atali Muganda mu struggle eno balubongoya bani babakubya okufa obufi nze abaana bonna batya abaana bo wangi tiimu ya America etambuza nnyo kya tribalism ekyo ekikuwe nnyo batambulira nnyo ku kintu kya tribalism nze nabatya olaba wana akaluke kayunga bwe kawedde tiimu yavuddeyo ne badda ku Twitter ne bagamba Lubongoya resigning is the reason why you are losing akaluke kayunga okitegedde kati ffe kyetwebuuza fe abalumirirwa ekintu kino okwagala nnyo okuba abantu abeetoolodde Bobi Wine era Bobi Wine yakola post n'agamba propaganda ayitiridde n'abagamba kati naakola n'ani bwe munaakuba buli muntu oli kwendi nyabo kwendi internet yegira omanyi antu batyo okwogerako omanyi ebintu ebimu lumbuye mulungi naye ate lumbuye alina ebintu ebimu byatukostinze mu struggle eno mu struggle agikolako bulungi kambabuulire ebintu bya struggle mu struggle eno lumbuye atukostinze ekintu kya Buganda nze era lumu navaayo nga baleese story ya Kabaka nembabuuza mwabalumirirwa Kabaka ennyo bamufa oba mulamu ng'abaana be bali mu kulya pate mwe musinga abaana b'okwagala kitaabwe owulira batukostinze ebintu bingi tosobola kuvaayo ebintu ebimulumbi tosobola kuvaayo n'olwoka ogamba nti Nnaabagereka yeebaka ne Katikkiro oli maama wa Buganda kiki emutukostinze naye nga Lumbuye alina okukimanya Lumbuye ali ku payroll y'Abambejja n'abalangira abaagala ettaka baagala Kabaka abawe ettaka nawulira mu Buganda mulimu abantu be baasende balindo be bamucontacting exactly be bakolagana naye kubanga tosobola kuvaayo twagala struggle bwobanga oyagala kuba buli atali Muganda ogerekemu Abaganda naye ng'ate n'Abaganda essaawa zino muli mu kwekuba indirectly kubanga bwodda bw'otandika okugamba nti Nnaabagereka malaaya oba okubaani penga oba okuba Kabaka eyawasa malaaya oba directly okuba Kabaka bino ebintu omanyi to be internalizing n'enkyusa gye tukolamu emirimu tugikyuse oba directly okuba Kabaka oba oyagala oba toyagala so ebintu bino nze simufaako oba bali bamusasula n'ebintu bino tubiteekemu kubanga ne Buganda gye tusuusuuta ennyo gye twagala gye tugamba gye twagala tubakubye juzi wano nasanga omukyala twali nesanga omukyala oba alina Oluganda ku Nnaabagereka n'angamba ffe mwatugoba mu struggle okuva bwe mwatandika okugamba nti Nnaabagereka malaaya era yeebaka ne Mayega twali twagala nnyo struggle naye mwagitugobamu Muganda so ebintu tulina okulongoosa akola omulimu gwe naye ate alongooseemu kuba ate ojja kugamba nti oyagala nnyo Kabaka ate ng'osiiba ku mukyala we oli mukyala we yamuwasa ye yamulonda gwe bw'ogamba mukyala we malaaya mukyala we ki nedda oba olimba mwabagamba yes Kabaka yali mulwadde Kabaka mmwe mumwagala ennyo okusinga famire ye yabazaala Penny nsobola okwagala kitaawe okusinga gwe mpozi ng'oyagala kumulya tekisoboka Kabaka alina abaana tulina bwe tulina okukoma ku buli kintu Kabaka alina abaana tulina bwe tulina okukoma kati bino bya Patricia okugamba mu Patricia double agent yabadde anyoonya escape route kwe kuleeta ebyo ebinamba ebyo Patricia teyeeganangako okuba Munyarwanda from day one naye ate nga penga okimanyi waliwo Abanyarwanda abali e Uganda Bakashumba tebaliyo ate si be bokka abayitirivu nnyo Abanyarwanda bazaaliddwa e Uganda ng'era ate tribe yeeru Rwandese is one of the tribes of Uganda abantu balina okukimanya kati bino byonna n'ebyokuba Patricia Mbubu Patricia double agent awo yaleese kiboozibozi kwejjako kiri eri kwogera exactly kyekiriwo
ekiriwo kiri nti annyonnyola abantu ki ekyamukwasa mpozi naye kirala nezirala abantu kyebagala omumanya nti nga yajja ddi okumanya nti double agent akitegedde kati ng'ebyo ssente bibaddewo oba kuva bbanga ddene nnyo abadde akimanyi Patricia double agent kuba singa abadde akimanyi kuva dda then naffe tutwale be bamwogeddeko nti yali eggulu nalabye gundi awo ng'amwogerako nti yamusanga eggulu tewabiwulidde nabiwulidde kati tutwale naffe be bamwogerako nti bamusanze eggulu ekintu yali badde akikwata bulungi nnyo nga tataddeemu ate kati mwabeerowooza Lumbuye alumirirwa Buganda yo jokers Lumbuye ali ku mission Lumbuye is paid singa mukozesa common sense wamu Lumbuye is paid ayina abamusasula okukuba ekintu kyabwe talumirirwa Buganda singa alumirirwa Buganda tosobola kujja n'ogamba Naabagereka malaaya Naabagereka yeebaka ne Mayiga oli ye maama wa Buganda tosobola era tulina okulongoosamu engeri gye mukola ebintu mukonfusing ebintu bino alina okulongoosamu engeri gy'akola omulimu gwe tosobola kuba ate teri alina bujja ku Lumbuye nawulidde jjo ng'ogamba Lumbuye jjo namuwulidde ng'agamba nti emirimu gye gyafa era takyako ne neebuuza emirimu gya Lumbuye gyafa gitya eno struggle is it a job abantu bajja ku struggle ne baddeyo ne bakola egyabwe tujja wano mpostinga nga ndi ne ku mulimu ani yamugamba ave ku mulimu ani yamugamba ave ku mulimu nawulidde nange ekyemirimu ekyo nesaakitegedde nengamba oba gyegiriwa emirimu gyafa gitya oba yeewa obuvunaanyizibwa obungi obutasaanidde kubanga ndabyeko ebintu ku peegi yange abantu bangi nga bazze bagamba oli ayogera ebiribaawo n'ebirijja bannange mutusaasire kubanga kankubuulire ebiribaawo yes mulimu ebintu ebimu omuntu yajja okwogera baatugamba Museveni yafa naye nakati akyatukalakata atulemedde okiwulira so ebintu ebimu tubeere objective ate nammwe abawagizi oba abagoberezi mukozesenga common sense nalabye muvumye Patricia okumufiirako era Mbega bagambye Mbega naffe tugambe Lumbuye yali eggulu kubanga baatuwadde information nti yaliyo si bwe guli naffe tusobola okugamba yali ggulu era tusobola okutwala information eyo ye byayogera byeba bituufu byaba tebya bituufu so ekyo kya Patricia yagadde mutemako kigambo tugende mu maaso ekyo kiviiremu awo naye nga ffena tulina okutereza tulina okudda ku mulamwa oba onoobeera kugamba nti ogenda kulwanirira struggle abantu abajjanga balowooza kintu bagenda kiryamu ssente ffe be batuluma n'ebintu bino ebya double agent batandikira dda ku bantu bangi ate nga Bobi Wine ate abakuumi ateya ku Bobi Wine omwana mbu akola n'essale omwana oyo mulaba oyo omwana oyo baamuyisa bubi nnyo n'akaaba amaziga tasobola obutakaaba abantu babakubye ne bakaaba Lumbuye singa omujjukira Lumbuye yayogerako nti nno Babi agenda kuwa Bobi obutwa okuyita mu Selector David ngali ku live okwo yes ngali ku live kati olaba wano kenjogedde Sarah is a double agent nze musobola okumpira kyonna kye mwagala kubanga mulina okukimanya nze struggle si mwendya nze struggle tesasulangako biiru yange n'emu naye ffe tujja ku cleaning ekintu kino oba mwagala oba temwagala tujja ku kicleaning ate ffe tukooya abantu mu struggle abatalowooza abatategeera kukozesa bwongo bwabwe kwantalizing to analyze n'ategeera nti ekino kyogeddwa kanjawule ebinasi londamu ebintu naye buli kimu ne batwala butwazi ne babavuga era nina gwe nagambye wano eno speed gye babavugamu bwe mutaakozese magezi gammwe Lumbuye ayinza okukeera enkya n'akyuka n'anika okukuba Bobi mujja kutya kubanga bonna bwe bakola keera enkya n'amukuba bubi nnyo so abantu ffe teryali jealous olwa ssente teryazeetaaga kubanga singa twali tuzeetaaga ssente ezo twali badde tuzibulookinga okuzifuna naye twagamba ssente azitwale naye tetugenda kumukkiriza kumu okusolooza ssente
abaana beetaaga okusolozebwa ssente be baana abali ekitali bamazeeyo omwaka mulamba emirimu gyabwe gyafa buli kimu kyafa nze bennumirirwa kubanga those are the real political prisoners abaana abali ekitali Lumbuye emitwalo ena gye yafunako that is over 100 million zimumala bannange struggle muleke gifuula mulimu buli muntu najja n'ayagala okulyamu obuli najja n'ayagala okulyamu obuli ebe abantu buli muntu aleke kulyamu tuyambe bali abaana in fact singa yali alumirirwa struggle Lumbuye yaligambye ku mitwalo gine etaano egiriwo mumpeeko emitwalo ebiri balance bambi tuyambe abaana bali ekitali yes exactly yaligambye nedda bwebanga yensonga nga mwaga bambi kuyambako ku baana bali eri kubanga ne bwe yatuteka emitwalo ebiri n'ekitundu n'agamba omanyi emitwalo ebiri n'ekitundu zigende ku baana b'e Kampala abaana bali mu makomera emitwalo ebiri n'ekitundu zirimu over 70 million zaaligenze wala nnyo okuyamba abaana those are the real political prisoners abaana tebabaleetangako mu kkooti abaana famire zaabwe zaafa abakyala baabwe babawasizza be baana real political prisoners naye tosobola kudda eno gwe ng'otudde olina mu diaspora olina privileges omwana w'e Kampala z'atalina singa Lumbuye yali Uganda siyayogedde byayogera yali badde abyogererayo tasobola nankabenze teri muntu ali kwalaali abyogerere balimba bonna era bwolaba basinga bapretendinga balimba tebali kwalaali so tasobola kubyogera so fe ensonga yaffe twamusaba bwe yatandika okutandika okuteekawo ono akana kali katugamba omanyi aveeyo ayogera ekituufu kubanga ne narrative gye batambulirako ya bulimba there is nothing wrong okubulira abantu nti ebyo ebyankwasa si byagundi ebyankwasa si byagundi kubanga that was the narrative going on yabadde agamba ebyankwasa si biri political ebyankwasa biki naye ate ekya political kyekitunda so alina okutambulira mu ekyo ffe kyali tugenda kukkiriza abakulembeze baffe kubibwa kubeera nga bo bavumibwa buli lunaku abantu babakubye oyo Lubongo ya musajja mugumu lwakuba ebigambo naye ndalaba Patricia Sewungu yabadde ne Babi wano buli eranda lijuuzibwa abadde ali ne Babi wano recent ate bamukwano no nkugambye yayagadde kusuula Patricia mu njuki kubanga bannayuganda endowooza abantu abasinga endowooza ntono they cannot analyze ne basengejja ebintu kati njagala ngenda kuwa omuntu sente $100 andeetere namba andeetere information efa ku namba Lumbuye gye yasomye kubanga bw'ogamba nti omuntu namba yeeno era bw'ogiresearchingako ekuwa information emukwatako no twamurecruitinga bweti agent wagundi gundi atuwa information ku namba eyo tebiriyo biri fabricated bijinge buzinzi biri fabricated biyiye buyiya kujja kuba Patricia kumunafuya kubanga Patricia yayogeddeko kubanga jjukira bakugamba Lumbuye abaana bamutya babuloga batya Lumbuye mbu numbers nze kati Sarah tanyonya numbers nsobola okwogera ku Lumbuye because nze sikola live videos sina kyenyonya nso sinyonya numbers oba mulayikinze byetadde bate mbirayikinzeyo tebinkwatako sinyonya numbers so abaana bamutya kubanga bajja kubavuma kati ffe katuvumibwe era obwedda ne biteeka yawo obwedda banvuma okufa obufi okiwulira naye nze temina kye mugenda kunkolako nze siri mu struggle so abadde babuuza accountability Lumbuye yagifuna naye kubanga bali baagala okusaba ssente endala baakomawo beebuzeebuze nga bayita mu accountability basabe ssente endala okiwulira obuzibu libadde ekkubo lyakuzija kujjamu bantu balala majja yes babadde bazikima ate ne baba bazikimye naye nga ffe twogedde ekituufu ebintu ebyamukwasa tebiri political bintu ebyamukwasa bya immigration Lumbuye bw'aba awakana aveeyo penge tuli kuno bwenvaako nja kuweereza charge sheet eya Lumbuye eyanziza bawulidde ogenda gimpeereza nja kugirabamu yes so kati yes ebintu bino tubijjemu omuzannyo teri atayagaliza Lumbuye ffenna twagala Lumbuye twasonda ssente I contributed my hard earned money mu bintu bya Lumbuye
era na postinga ku bintu bya Lumbuye nga tumupostinga ko buli lunaku naye twagala bino self importance eyo tetujagala tagenda kulinnyirira ku bantu balala ate tebagenda kukuba bakulembeze baffe bakulembeza tribal card nekira kyotaddeko essira nti bw'aba agamba kiri political nga musango guli mu kkooti lwaki ayongedde okukola kyakola ekyamusibya ng'ate keesi eri mu kkooti n'ayongedde kugenzi maka kati olwo omuntu alina amagezi by'alina okwanalizinga naye abantu babirowoozaako bweba eri political yakomaawo kyeyali akola oba agenze mu maaso omusango guli mu kkooti ayongedde mu maaso omusango guli mu kkooti ogamba omusango guli mu kkooti oyagala kubyogerako but you're still doing the same thing okiwulira okitegeera agenze maaso akola ekintu kyekimu ekitegeeza bw'oba okozesa common sense okyegera omusango gwe teguli political ekyo naye ebintu by'okuba abakulembeze baffe kubaka nkubulire bagenda kukuba buli muntu eyeetoolodde Bobby ng'ate bamukuba bamunda bamalirize batuuke ku Bobby ng'asigadde bwomu ng'alaba bonna baatendewalye bafuna akatengo buli lw'otemako ekintu omuntu nze nayogedde ne Pat n'agamba omusajja kankubulire omuntu ajja kugamba omanyi ate bwe yamaze okutemako paati ekigambo n'agamba seize fire waki teyasiizinze fire nga tanaba kumutemako kigambo kinene bwe kityo Paati talina kye yawaayiriza Lumbuye yazze n'ayogera Lumbuye ebintu bye bya immigration teyalimbye ne Lumbuye akimanyi kati Lumbuye ensonyi yagifudde obusungu n'agamba ono kamuyingeko section era ojja kwewuunya ayinza okujja n'agamba oyo Sarah yatta omuntu oba yawa obutwa abantu ba Nuupu egundi oyo kasasiro ebintu bajjamu blackmail yes that was pure blackmail kakasi katubaka blackmailinze asomya awo ennamba y'ekimpatiira abantu be babitutte balumbye paati bamukubye buli wamu wonna bamukubye buli we basanga bakuba era batugambye oli molo naye naffe baatugamba naye nze ngenda kwogera bwe nti nze ebbanga lirabidde Patricia Ssengo okuva mu bimansi oba Roger Mugisha paka waali bino byakola bino nze manyi Bobi Wine alina amagezi agamanyambega n'atalimbeka no ate kankubulire penge era Bobi Wine yakwatiza Patricia Ssengo oyo mukazi we ne muwala we badde ndaba Patricia Ssengo weeks 2 ng'alina Babbi akyalira Ssengo Bobi naye ku bantu abamwetoolodde amanya nti oyo mbega oba oyo amanyi Bobi musajja mugezi kankubulire abantu be bakubye be batendewaliwa ne bata ensonga Bobi Yanga yakubwa n'akabana si yekka abantu babadde depressed mu kintu kino oyo Lubongoya simanyi nakyaliko oyo Lubongoya bamugamba yatunda DR forms singa Bobi yatunda DR forms za Bobi oyo Lubongoya musajja mugumu ate ng'abamukuba be bayimiridde bakwata fulaga za Nuupu kati neebuuza baani olwo baddabo agent be baluwa uffe abavayi ne tugamba enough is enough yemukola tubikooye oba bano abakubira ddala kubanga Lubongoya bw'aba mwolo olwo ng'akola ne Bobi olwo Bobi abaki ne Bobi abaddabo agent bakitegeeza omanyi abantu bano beefuula abatategeererako ddala tosobola kuŋŋamba nti oyagala nnyo Kyagulanyi naye ng'okuba bamwetoolodde bonna akole naani Kyagulanyi agenda kukola na bisolo agenda kukola na miti alina kukola na bantu golooza ye talaba tategeera tasobola kwawula nti ono alimu obuzibu ono alimu obuzibu ategeera naye temusobola kuba tribal card nze kankubuulire natuuka n'okugamba simanyi lwaki abantu bagala kufuula Nuupu Buganda caucus kati nina audio gye nawulidde nga tebaagalamu nga baamenya n'amannya be batayagala mu struggle kumpi wano naye ng'amanya tekuliko lya Muganda n'omu bonna Banyankole nga ne Babbi bamutaddemu tebamwagala ku front line naye tebamwagalako n'obuuza mwe mugenda okufumbira Bobi ate nga Bobi mukazi ajjukazi Munyankole naye bavudde wala ogenda kubatabula kati because bwe toyagala kintu ebintu byo tubiteekemu okutegeera n'okufumiitiriza every time tuteekemu sikudduka buddusi na kintu all the time Lumbuye akola emirimu gye gy'akola naye ate Lumbuye tagenda kukola mirimu gye nga bw'ayonoona kintu kyaffe
Already ku side ya Buganda Lumbuye yatwononera dde ekintu mukkirize mugaane oba mwagala okyogerako temukyogerako yatwononera ekintu ku side ya Buganda essaawa zino bw'oyimira n'ogamba Nabagereka malaaya simanyi ky'oba osigaza oli ye maama wa Buganda bw'oba okuba Nabagereka okuba kabaka kkiriza gaana oli omusajja ye yawasa malaaya tuleke kwekweka mu bintu birala Lumbuye yali badde asigala ku mulimu guli gwe baamuwa aleke kuba bantu bannange ekintu twakyonoona ebintu ebimu lwakuba abantu basirika mu bumu muti omusajja naye n'avuluga Obuganda bw'atyo n'avuluga Obuganda Mayiga yeebaka Nabagereka bannange muli serious mwe Abaganda mwe mwogera ebyo Obuganda mubukubye mugoba abatali Baganda kyokka Obuganda mubudestroyinga buli lunaku mubukuba buli lunaku naye omusajja mufo ky'okuvayo mugambe nti nedda tugenda kutwonoonera Buganda oyo noonyerya abantu batira ddala omusajja oyo. Are you kidding me? Nze waliwo blog eyangambye Sarah nzisobola kumwogerako nate namba zange zigenda ggwa nze ne ngamba kamwogereko nze I'm not looking for numbers Lumbuye tagenda kundiisa talina kye bagenda kunkola era bagenda kunvuma enjawulo ki oli malaaya ebyo bagenda ofuma ate ffe tulunde mu ntalo za Facebook penge tulwanye okuva Facebook tuwezeza mu ntalo za Facebook emyaka egiweze 6 ffe tulwanye era bana bagambye Silverfire Lumbuye yakoze bubi n'alumba abakazi bonna baalumbye yalumbye Patricia tugenda kulwanirira Patricia tuludde mu ntalo ffe twevumavuma dda ku social media ko ne twerangira dda tuyina empalana za myaka na myaka zijjudde ku social media ate Lumbuye tukoze empalana ne bakyala bannaffe ate Lumbuye tetugenda kukkiriza naye tulina okubaako we tukomya tulina okubaako abantu amu baveeyo mwogere Lumbuye mu mugambe nedda Obuganda obukubye ekimala otwonoonye mu Buganda otuvodde mu Buganda otwonoonye eri Nabagereka naye ebyo mutya okubyogerako musakanya twagala Obuganda naye ng'eri mukuba maama wammwe mumutyobodde kwa bugamba Nabagereka malaaya kabaka aliko ekikyamu yawasa malaaya tosobola kuŋŋamba nti oyagala nnyo kabaka ng'oli ku mukyala w'omuvuula tosobola kuŋŋamba nti oyagala nnyo Kyagulanyi naye nga buli gwakola naye omukubye omwetolodde omukubye tulina okukyusaamu ffenna tubeere mu struggle buli muntu abeeko kya contributinga naye ebintu bya blackmail bikome nze wano juzi n'ekintu kinawandiika kuwani balina ekintu bagamba kuwani ono omuvubuka w'Ekawempe ono w'Ekawempe Kazibwe era bankubira essimu ne baŋŋasaalo ebintu obikuttemu obifunye mu bukyamu nakola posting nga neetonda tewali kikyamu kwetonda neetondera Kazibwe kuba nange nali mbifunye mu bukyamu neetonda netuvaawo awo naye banne tukubye abantu abantu tugenda tuuka struggle nga abagisigaddemu be baffe abakubye bannaffe ng'abantu bagitulekedde olabika olina abateesa abaagala okuteesa bajje bongereko be boogera naye Lumbuye muwadde breakdown asooka abuuze pata muli okumpi $980 zakola ki pata azinnyonnyola baafunamu naye bafulume tewali abaganye kubanga kankubulye ensi ze boogereramu nkyamu ezo ensi tezirina mateeka bafulume nze mbaagaliza ate singa bafuluma dda singa abaana bakozesa gundi abo abaana basinga bafuluma basobola okuyita ku mazzi paka Greece ne beeweerayo wali eri Greece bweweerayo Greece naye kasita amala okuyingira mu Schengen awo ng'ayingira Schengen yonna gy'ayagala Lumbuye alina story nnyingi nnyo esobola okumuweesa obutuuze awo wonna w'ayagadde asobola okufuluma ate singa yafuluma nadda abagala mule alina ttiimu eno emukoze ensobi mbwe emuleeta mu Amerika naye asayira mu Amerika bakoze ensobi
asylum ya America outside America asylum ya America balina gisinga abadde mu UN camp abaina kuyita mu UN camp okitegedde aina kuyita mu UN camp UN nemugaba wonna weyagadde naye bali mugisabira outside America kati bamukoze ensobi kuba abamusuubiza omuleeta mu America bamukoze ensobi yonna gye baagala esaazi kuba bakimanyi yeetaaga ate nange musabira njagala ave waali wafu nnyo naye ate mu kwagala okuva waafu waali tagenda kukola nsobi ffe tuli wiringa okuyitibwa bambega okuyitibwa kyonna kyonna ekigenda naye tujja kukirininga struggle kubanga naffe bwe tuba tuli bambega naye embega gwe ate byayogera abijjawa kuba byamunda byamunda bwe biba byamunda abijjawa naye embega drone ate zezirwa alina drone so ebintu bino ebimu tubiteekemu ddala amagezi kati juzi wano namulaba ng'akuba buno obwana obwagenze e London nengaba obwana bwafunye chance naye manyi ekitegeeza okuva mu nsi z'abawalabu n'oyingira mu first world country bwana budde bwayiiza n'okweyiya bwatandise n'okweyiya bambi era ne bakomawo abe Uganda beetaaga kuba kibooko nze omuntu yenna ng'ali n'ofuna chance n'ofuluma Uganda n'ojja mu nsi zino ogenze Europe ogenzewa nga tolina career Uganda tolina kyokola toli muyimbi tosuubira gola n'oddayo Uganda weetaaga kuba kibooko naye n'ono omuvubuka omulala waliwo omuvubuka ono bamuyita Faruku owa TV oyo taddamu talinnya nnyonyi nadde e Kampala olunaddayo abamuloge atuule butuuzi waali e Kampala bamukwatirenga content bamumuwe oyo bye bakola tebiri mu ssente yatuuse mu ssente yisa n'engalo mu maaso visa tefunika so yitako n'abalala bateese nze njogedde paati eyange toyanza byogedde bigambo byo bino byange sisobola kubyegana kubanga bigambo byange ate nze sitya biduduma era tebirina kye bagenda kunkola okujjako okunvuma malaaya double agent kasasiro oyo ebyo babituvumavuma ddala penge twalina accountability omusajja ogimunnyonnyodde asooka abuze pato sente yafuna zaaki kuba naye yafunamu esente esinga obungi nkubulire balooya sente ze baafuna Niko ne Suzani bo beesasula kubanga Niko yateekamu sente n'agenda paka Turkey bwe bainfomi nze era Niko y'omu yasooka okutegeera nti omusajja yali ayagala emitwalo 7 taliiyo era Niko oyo muzungu ne beesasula of which if that is the case batuufu okwesasula they deserved the money bali batuufu okwesasula esente ziyeri nkugambye balooya ono looya yakola ku musango yatwala $7,500 bali ab'e Kampala tiketi nyonyi kulyako the biggest portion of the money $5,000 ejja $1 lumbu ye yazifuna olwo kikyabanja abantu nga ne sente bazisondera kirala abantu basondera sente bamanyi nti nno omusajja politics yamutwala naye ng'ekituufu yali mu immigration zikwataganya wane struggle it is a personal issue nze babeera batya no immigration nenywa nate nembiteeka ku no tebikwatagana yagamba bwali mu kisagwe yes bwali mu kisagwe it is okay of which yes yafunamu naye ate tetwagala ate tulinnya ku mutwe bw'aba yafunamu akireke agende n'ezo takomawo kusaba ndala ate alekerawo okukuba abantu baffe alhamdulillah toyanza nnyo okuteesa kale sebo